Karema. Oblam Bolivia. Maria, who to wear a natural coat, to work coach, to work coach, to win a bab, we have to. Dumana could not send me a yodala and a limoto. I said, the bang and go away, buddy. A baffa, buddy, and quarry. I'm going to go to the house. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Mubi Burundi. Okay, umulabi wafe wa Ugandan Lifestyle. Mwebale nyo kubango tugoberera. Na mwini mutiamba guzi zake ramba la msi zako. Mwebale nyo obudeba mwendo obuyambi mtuweleza. Onakuruwa leo tutambu de rugendo luwamvu dela. Tukutere lwe mitiana. Ama nye mitiana manyiwo. Tuchamide wano Chikonge. Kilomita zinga makumi ya ana mutano kuve Kampala. Tuzo kusisinkagana omukadde waffe gwe twalina okuva mu bitundu by'e Bushenyi twajjako ne tumukyalirako ennaku ezo ne tulaba embeera mwe yali ng'embeera yali mbi nnyo nnyo nga bw'okiwulira tusobodde okubaako kujja tumuleetereyoko ku bimu ku bintu n'okulaba embeera mwali n'abantu baffe kwemunatandikira naye nga twongera okwebaza mikono gyaffe mwenna abasobodde okuba nga mubaako kye musondera omukadde ono n'abantu bonna betubatuusaako kubanga tubayamba tuli mu kukyama ku saidi zeeno ekyese kanyonyi kye tukutte kisaana amanyi kulemitana mmanyiyo oba wakava ku maini yawo Chikonge n'okwata eridda ese kanyonyi gye tuli mu kudda eno lugwe tusinkagana omukadde ono tulaba ati embeera mwali n'ebintu byetumuwaddeyoko bye musobodde okuba nga musonda mwe maanyi gaffe we mutali tuyinza obutabaawo kubanga mukoze nnyo ekyamaanyi okubanga mbeeza abantu bano era tujja kubanga tuko omukadde tulabe embeera mwali bwe njogerera tutuuse aye tumawe okubanga tumusisinkagana tulabe embeera ki mwali mba nyongera obaaniriza tusobodde okubanga tutuuka ewaka w'omukadde waffe gwe tuzza okukyalira okulaba embeera mwali n'okubanga tumutuusaako obubaka bwe obwemuze mutukunganyizaawoko wano w'enkyama kano kakubo akatuleeta ewaka w'omukadde bitooke ennimiro iyo giraba teweyagaza nnyo kiri awo kubeera era bizibu bye byali byansula nnyumba mugiraba talina nambuliri talina mubikozesebwa wafakafuka liso isolated talina na baneiba bwewetegereza obulungi abeerawo yekka ne just imagine omukadde ono okubanga obulamu abuddukanya bw'atyo oluusi kiba kyennyamizaamu era kimalamu amaanyi naye mwebale nnyo okubanga tusobodde okubaako kye tumuyamba katugezeeko okusinkana omukadde ono tulabe biki ebikyagaanye na mbeera ki mwali okuva lwe twamuleka nga bwe mbagambyeko tutuuse omukadde waffe gyali yako omuzoogo okuba nga tumutuusizaako ebintu bisobodde okuba nga bibiri omuntu yonna gy'oli okusobola okubaako ky'oyongera okuyambako omukadde ono twongere okumutereereza obulamu okwongezaako bye tuleese omuli ebikozesebwa ebifaliso n'ebirala ojja kuba ku namba y'essimu 0750148816 ereeta amannya ga Murshid Segawa ye namba esimu gye tukozesako jja okubanga oyita okukyusa obuyambi bwe tusobola okwatwongereza ku bulamu bwono omukyala omukadde jalia jatuyingire tumulabeko ate twongere okwogeraganyako naye tulabe ebiddako omukadde ntuuse tukidde eddala munnange nje wasemererwa jjajja ebintu ebikyali mukukwata bantu mu ngalo eradde munnange obulamu bulungi bijatwala bitya embeera y'obulwadde nowa korona bwakyuse ensi korona bya korona tubiwulira ku rediyo weebale kwekuuma ye ndina omukadde
jaria mukadde jaria jaja afuna twaje tumulabake nako ezo ne tumsanga embera mwali mbinyo wanowe tuli we waka wabirira ddala temugama rate muri ddala tuli wakawe mbera ino je tusanze obyo labira ko ddala na masogo mbera sinungi yalina katono tusanyusa mukadde mu mbera mwali kubanga abera wano sichiro njacha kakati mtuzi kubuzeko kane sengere kwa ntutulo tunyumye mko kumbozi tulabate bibidako oli otya jacha mnake ya huwentu oli ebulamu bugenda butya oli mubwe butu ebulamu mukutambula tukanga ekibure sechizibu tirina uyambia maguru ganu magani gazimba na maguru gakuru magazimba gazimba gafuna okubujanja bi Ubujanja bwe nali mburi na mpiji. Owali mburi na mpiji okuva ano. Nali mpiji nga jimberera ndala. Nabanteka yo butesi chokanga nali mpiji. Kati wano woli tofuna buyambi bonna. Ati mburi ruddawa. Kati amaguru gano. Oguma ne gakuluma. Nali nyina musawo wange nga yanzi janjaba atengerwa mfumbira bigere. Ngandia nga mavuivu gano nga katerera. Neka tuwa chari chigere wa chifunga. Tuwa chari adakadagala kumira kwa. Ndwe chiruwa. Katijajia. Nena kuzinuwa wadewo urade buno buwebuli. Bucha agenda masu nukugwe ya wa ntopa korona. Jajia korona kuhisi zaatia. Kubanga katia mbela ulo mia chuka feneva denge tunye. Korona sinaba kumufuna ku. Tona mufuna. Na yata hawa embeira. Kubaba tusende zike endelea wa tewecha ina sente. Sente. Sisichara vikabu. Chie. Kadijajia. Etisoka chabi nanya ulo suko otuguri. Kubanga kasebi okulia vizivu. Unakulu kukira kumacha. Chicho ufuna ye chokunyo kumacha. Kachayo ufuna. Chayi. Chayi amazi ingalina. Chuka sukari. Onyo akachayi ingatemuli sukari. Kati ya ekyokunywa nako kibeera ki? Kibeera lumonde, makawugo, ngaako nkafunye. Nga katooke ngaako, nfuna bufunyi. Sirina famire nti engasa. Toyina famire bugasa? Famire munanga entono, mwana nga ali ogwo ali Kampala. Mwana wa ali omu ali Kampala? Abaana baali bana ne bafa. Baali bana. Abalenzi bali ameka jajja. Bali babiri abawala babiri. Bafa nga taata amaze kufa oba nga mulamu? Nga namulamu afudde. Afudde. Kwe sirina famire nti engasa. Toyina famire bugasa? Famire munanga entono, mwana nga ali ogwo ali Kampala. Mwana wa ali omu ali Kampala? Kyokka takuleetera buyambi? Yali amuleetanga. Yali anga buleeta? Iyo wakati ya baki Katonda yamanyi. Omaziba nga tumuuliza? Muuliza? Ngujali. Omuuliza kasimu? Abantu bunga. Bakugamba nti jali? Yasirina simu ye. Naye yakukyawa? Nakuliko n'obeera n'obeka weka? Mwene siko tuwena na neiba? Jajja ng'olabye? Kati jajja? Ongambyo hao nywa mazzi kumacha na majani. N'ofuna ono akahogo oba mu mmoni woofe. Ekyasaawo ekyemisana bwe tuuka. Kuba ano ndabawo akamere. Obutooke. Mbadde nfumba kyaggulo. Kati ovumba kyaggulo okuzina essaawa ze tuleka ettaano. Ante nfumbira gumu seddamu. Kati emmere yongira baweeri. Naye. Emmere yeeno bannange emmere. Omukadde gyateekateeka okulya. Erikemba? Nambadde njigiriza okuteekamu omunnyo. Sooka olindeko. Eno emmere gy'otegeka teriiko nva. Kuteeka mbuteesi munnyo. Ejjajja. Ng'atamanyi gampedde munnyo. Eno emmere omukadde gyateekateeka okulya. Atugambye agifumba lumu. N'ategeka kwafisa. Mino mitunno nnyo gisuka na mino musanvu. Obuno obutooke bayita bunyoko yali maamu bumanyi mukadde bw'alina kagenda okulya. Naye ngambye talina nva z'agenda teekamu yadde katonkuma tewali wabula agenda kuteeka mazzi na munnyo. Byogenda okulya kati jajja kambuuzeemu. Bino obirya kumala bbanga ki? Okoga mu nnaku za buli kanaku mmere bwe tujolya. Nomwange kamu.
nga bumbanka funye ngandia na yemva yemva eh dodo nakati simanya njayo entula byo bijawa msuko oyita ita mpola mpola eh duwabali eh yacha bana kakati wabali oro tumaze okumala runaku lamba sawa yo ekirobo etuka ndaba wakatadoka eh nga nkuma kono kokoleza ke kakumulisa mm njangu rabye mm kana katado bake kuteja jaka kozesa kaya kisanengo munembi kwatado bakuchaliyo banani chegu bino kutatwa kwesangedo ne munango mukade gola uno bomu bwabera tado weno jenda buli mulan kutte jakwata ye yaka ibamu mafutanduka nusu nga bibiri gegabira nga mafutanaka gula chacha mm mafuta gani akagula gano Nsenga kuru. Nganda ya basanta nubanyamba wakupi. Wakufita wakumutu tense. Ya ufuruma mukao. Nubante mpasanta ni. Ngoo sabani bakuwa kasende kama. Ya ufuruma. Ndeta angagulita mungulire bambi. Angabagula ngandeta. Ngote kama. Ya. Bangagula nga. Kana kakachwa baka kutela. Ya. Katika nunduza kama kanuzuru kuminga kajudi. No kakisa ya wiki. Mwe kedako mwote no gano sabani wa kuongira yu. Chika jacha. Kakati ya te walinda bie weo enku. Juna wila mnumu nyumba. Enku nzenzili siti haba niteko. Gozi chiaba nizikari da mnumpona mpona. Kati jacha. Buna webribo sulako. Abantu bafe. Wetukome deo mkade ula mbura mbua wila mbue vuno. Bie vika bie vino bie mula bako. Sala ya nyo nyonyola, umfalisi oguwego. Ye, tata ya gunguli la bamba ya faa, sezara wanga ya fada. Ya gunguli la hii banga dene. Banga dene, nye mfalisi ujaja guwabeda kumgulabi. Nyinga tugame, ino mutama nye Kampala tamu faa kugwa na chauliza, tamu na chachi atuwa kumutama nye. Nye chumuliko. Mkadali mcharo. Katijaja nye chinsovete, waka wano, unanda bati wali mundu. Ate wali, nduo. Wekomu. Bwebukera. Ngosibawo. Bwebuziba. Nganzigalawo. Kinonga chiko. Ndaba bitoke bere be mwetolode ku kyalo konna. Taina wo chiriwo. Byabali. Sina bibye. Bitoke byabaninga. Sina obusuzi. Ya sura obusuzi mukana kayo magawo mulaba. Bwana munigina. Era sura obusuzi. Katija jya. Bye bikunta mu bidabye. Buno sibuli bikunta. Kwa sura. Emere mujira bete mubadde enva byebya wangalirako munnyo gwalya awasura we wano semiti mulaba tewali zino kapeti ya jajja munange byensi bwe bitwe bidye bizibwe nnyo ekisenge kino kya wangalirako jajja bami ngola bennyo kusasidde munange era kusasidde dala abantu bafe embere nonga bojira ba asobola kuba ko choyongera kujajja nsaba jajja ono tongo tumchusize kubulamu wachiri wano wabera waterereko kasembi wano wansi wafune one kanirwa katuno tuno ebikunta bino byo bigina kuchuka ko ne tujja kwetagera obuyambi obulala nyumba ya munsaja munale au nyumba ya muntu munale si yangi akusuza mbusuza aha bwakera ne yechanga ngakufurumya nenda mbera ikati na mara na walikera ne yechanga ntigenda ngafurum roja joli bo kwatagawa Wafuenteji. Sibi ya angwede na katono. Toso akumanya naku. Ilizo kutoka kone jebujeyo. Nenge mbeja jajari mieyo. Kakati jajja. Munange. Bawalabo. Ni batabanibo. Ababera kumukutu guno. Ogwa Uganda ni lifestyle. Baso budo kubanga bayina keba kunganyirizayo. Ni baga mati munange. Mwereze kukujajja afa obuyambi. Irange bintu yote bino ali motoka. Njagala tubifune. Omuli obuliri n'ebikozesebwa koko. Ebirala bo bugendo bira ba munange. Batabali babo. Ne bawala bo. Amina. Bebaze nnyo munange. Abo mwe bali batata. Mwe bali ddala mama. Mungu abampere mikisa jonna. Bebo basobodde kubako kibakoleza. Era katongere tubasabe. Tuwe yanzi zanyo kubajaja nsimye
mwebale nnyo omulimu gwaffe okuweesa ekitiibwa ne jjajja ne mulosoboka kwa mulina kye muyambyeko ne tukyasaba obuyambi bulala alina kyasobola ng'olabye embeera eno ebaddewo awaka mu butuufu tewategerekeka naddala akatala kano okalaba kano kamazeemu amaanyi singa tumufunireyo kasola akatinye nnyo akasola akasookerwako ye ngeri gyali yekka busola bwe buli obwalayisi kamumala balubu zaako bbiri zokka ne wakyajingira akasimuko oba akaleediyo kajjako akatuyamba naye akatala kano mbegayiridde mu butuufu bakakola namu tomato paste nkalaba tekakola makulu mbegayiridde taata buli omu ku mwali eyo agambe nti mulongo akatala kajjako nkenkeeyamye akatala kano mbasaba busabi gwonkegaidde kokko jjajja ayinza osumagira ne kamwokya bannange tumufunireyo kasola waakiri akatini kabbali bunwezi ba bbiri kamubeereremu kamwakise awona akatala kano n'okusabiriza amafuta agasaba buli wiiki katugwe tufune jjajja ebintu byo munnange amiina. Jajja. Amina jajja. Bebe nebintu batabani bo ne bawalabo. Biba kusonde banga munaye mulongo. Tusa ye bintu bino. Buno obuliri teri kudamu kusula bali wansi. Bawalabo ne batabani bo. Mune jajja amateka ko tugamenye ne twali chakola jajja kakati ebintu abwala bwera abubola ba batugambe jajja nyoka sukari ali akaunga afune ku masuka gokwebika byonoso bwo kubanga obulamu bwako bikola chi bwe butuuka tujja kongera kubebaza mwebale nyo mwebale dala tusimbye nange nsimidde ddala okubanga omulimu gwaffe muguweesa ekitiibwa jajja njala kumanya wofumbira sooka olindeko wano sembera jajja kino kyekyoto kyo kati enkuba bwetonnya okola otya kuba ndaba ejja tofumba kati bwe tonnya okuva ku saawa emu paka ku saawa mukaaga teba kya misana banange lino limulaba lifumbiro lya jjajja okumanya embeera gyali mumbi talina yadde obusobozi obuteekawo akayumba akenkana bwe kati akayinza okufuna wakola ki wafumbira bwe wataba byakulya bwewataba enkuba bwetonnya tabaako na kyakola ki kyalya era bwato bwasiiba awaka wabeera we wano bannange mulabyewo bulungi jjajja byayambadde biibino ekimu kya kyenvu ekirala kya kiragala byebigatto mwali ono jjajja abeera fena atuzaalira ddala ndowooza guli omulaane wengujyo ne nguteeka ebweru ate omufaliso gwange gende wansi ngwetaaga kugulu waggulu mukiwulidde jjajja kyagambye ekyotyompya oba ofiirwa nnyo kati kitegeeza ki nti jjajja yeetaagayo ekitanda ekitanda ekigenda guno omufalizi si kyabbeeyi nnyo kyakasonde katintini omuntu wange aveeyo aga nti emma jjajja katumuga tuteeka ekitanda falizi guno guleme embeera wansi kuba mulabyewo naye nga mwebalisaffe omulimu gwemukoze jjajja amukyusiza ku bulamu bwe kati gumuteerewo omufalizo gwe naye nga n'obuli tukwaze bulungi nnyo jjajja ago guno omufaliso jjajja kwabadde asula wano mu mazima amatuufu osobola okwetegereza jjajja embeera gy'abadde abeeramu era bwe ngudo ese mbadde njala guteeka ebweru naŋŋamba mutabani omufaliso toguteeka bweru tugatteko obugasi omupya tulabe kitegeeza ki jjajja tumufunireyo ekitanda ekitonotono asobole okuba nga akisulako omufaliso guguno kuba gugenda abe nga tasula wansi obunyogovu obwo bannange obunyogovu bubeera wano buba bungi nnyo wansi wano embeera okusula wansi nkakasa abamwali musuzeemu mumanyi ekibeerawo jjajja eno wano wogenda okugwa
Jadi baba na bafubi okulaba nti. Jaja munanga basabire sana. Munga bampere mikisa jona. Muwangari. Amina jaja. Bwewo. Naye megaidi ditufune ekitanda. Ah tuita ko katukumasuka nako tugatekeko. Jaja, fetuweramu mkwanga nga vomanyi. Fetuweramu. Tuba nga tutu kanyo ula mbu waba. Tumpula mpula. So noreto jaja. Wano ugendo suro galeo. Mbira yeyo. Yeyo. Bulirisibu waze nyobu runji. Hey. Ngezeza kukwala chenso kula. Abataba ni bangambi. Jaja inofuna ku mmere. Ni bajimpereze mmere. Ni bangamba jitwali jaja wafe. Amina. Ali akamere ko kakano. Amina alhamdulillah. Oja kuyongera kunye bilala mpola mpola. Amina. Meriyo. Ah. Abataba ni bangamba. Kibona bofunye ku muntu asoro kokoleza kongoye. Alime kubona abona. Ono omo. Ayo zangoye. Ni bamukuterawo. Akuyambe kufunya omuntu akolezaako ngamuza. Wangambi ya majani tolina asukari. Nivangamba jajia kumila kaji. Nivino. Taina kubanga tanyo akasukari. Uyosukari ni wamu kweleza. Bawalabu. Nivangu kuwade. Amina. Yonevi. Amina. Amina. Yes. Kuna wampele mikisa jona. Awanga. Hei ni achitala? Isuka izbazi dukade. Kwenye kuzoleza mubafu. Na hili wangamba njikule tebe. Amina. Uyoleze mchi. Amina. Baya wate walabo. Mbafo. Neka chembu zangu. Mugezo nunga tupate mwezi kwa Ramadhani. Jajyo wado siva. Mbade sasiva. Tuwa siva kwa ya donako. Sasiva. Ngalu wachi tuwa siva jaji. Anti mwokulia. Vyokulia. Sivu kuka. Tebeba deo. So singa vya alibo wadozo. Kakati mbabu nubuji. Sukari katiru wachi sasiva. Ote. Nchifuna bulungi nyo. Kuna kukuta siba, chapa kukuta na biyakulia. Ok. Checho. Na ye, abantu bange. Ebila tupikoze. Na hika na kantu mba saba. Nisaba yo mtu omu. Aimiridem kana kantu angame nti mulongo. Sola ya mkadenje imiridem. Eno sola. Jaja saka la kudamu kumula banga ayakisa akantu kano. Akantu kono jaja kadja mocha. Osolo kiba kano sumagira na guwa mmanye mbela zaabo. Singe nyumbe kwa atomu lio jaja inaka kino mutasa. So, mbega hili dakantu kono ko. Tuchuguse tumfunido kasola katili. Akana mwakisiza. Alimati kukuna wana. Jaja. Karakotora kano ko njagala baka chusa abantu. Wetawa jaka kuchusiza. Ye, kakati, biebio. Biebio. Yesofa. Jaja. Abantu bebo. Mbawa jiba kuwa debi. Ntumusa wabeba ze. Ataba nibo, mbawa warabu. Jaja, mbia ngalo soko tupideke. Basu tuganye. Kajajo nyo karedio. Nakayo jaja kaina ekiwubalo. Naledi. Ekiwubalo kimutta. So bitufuno ka seti ka sola. Naka radio, kaba ka seti, kaba ku radio ne sola. Aba so kuwa ku wabelira mune na uliza ku bya dini mpola mpola. Jaje baze ku bantu baffe. Zintane ku vide. Be baze kaba tabani. Ya nze zaba nange. Aunzi billahi mina shaitana rajim bismillah. Anda im. Mungu abampere mukisa simye nyo. Okay. Mungu abampere mukisa muwangari. Amina. Amina jaja. Bwato jaja. Ku 0 musanvu 5 0
kuminanya, chinana munana, kuminamkaga. Enambe yo, edi 0-5-5-0, kuminanya, chinana munana, kuminamkaga. Namba isimu yirika manya, Murshid Segawa. Koso wolo kujisa, uwele ambibu na, nukuli ziganya, nafe okusolo kubanga. Tutu sobi ya minga munu, mwade, abantu pafe. Chemukole dde mkosa chine ninyo, kuchuso wola mbwe. Chinane nyo. Mwonge de chine nyo. Nyo mwana angenamara na janga kati. Ha. Agamba banange. Nolo cha tuwebaza. Mwana mkisa. Mungu wapampele mkisa jona. Amina jaja. Mwangari. Amina jaja. Tuwebaza mwena, bulimuntie na. Mungu mwena mchumukoze chona. Tuyanziza, mungu wanga tuyamba batunga banu. Tuyanziza. Tuyanziza kutama malari onewe tusogudo kuyamba. Chiba chulungi nyo.